Kale, mwebale kubela yo, nyongelo babu zako ni matumirako. Chitabika, obuta kanya wakati wa Spice Diana, naba wagira Shiba, boyongede. Sagala gamba ufa wa Shiba, ngambi aba wagiziba Spice. Spice ngomu himbi naba wagiziba Shiba. Otaula beka boyongede kubela wamani. Spice ya genze ku social media handles ze, nagamba aba, nalabula... awagira Shiba Karungi nabagaba barekerawo nabasaba barekerawo muvuma kisuse yageze naga for sure Shiba Olix mulekerawo kumvuma no kumpe mula kwa account yange siri nache nalimba koze mukisusiza siri na che nalimba koze mukisusiza abagambye tibalekerawo kumuvuma talina che yali abakoze ndi Oshino nyanga tuchidaba. Na ye, ongrezo kwe buze chibuzo. Luachi bashiba horikisi, bafu maspice daya na mulu uza. Enso onga, ngenda kuwa wezange, ngoo mtu. According, kumbeira elimu industry. Nebwe nchidaba. Ekisoka chavyo na, nachogera na kutida wano. Abantu okwebeerako omuntu okuba n'obujja enge ennugu obutaagalize foto n'ebisigadde that is common and inborn mu bantu abantu basinga buli muntu akina buli omuntu lwalaba nga waliwo omuntu amusinga ko sometimes those things tend to happen and it's natural but depends ku controlling aje be controlling them Shiba Karungi lwaki obutakanya muzitu sekati wakati wa Shiba ne Spice Diana ndamba wagizi bino siko kuno soka wagizi kubanga tebakulagana tunulira bagizi ba Firebase Bobby Wine na bagizi bakagamero emyaka ne myaka jona bakimaze bafumagana bano Shiba Karungi abadde leader mu game eno nga teri amvuganya na bagamba emyaka mukaga jayimbide mabega abadde namba emu namba 2 atenga namba 3 kati ngomimi ya daka unamba nye. Nga toina na weza kompi ya ringa Shiba kumuhibi mrana ina omkazi. Wanomuguanga. Chovula ba, teyua denga u abade yeita queen of the area. Chitufu abade queen of the area. Omuda wada mgeza ageza muko. Abade sindi. Adenga yeita mgeza amu. Shiba chichu na wada chirulinga yika. She has been ruling the game. For the past 7 years. Nga taliko compete tano kati nga they believe they are the lions mchintu tewali wabongola Spice Diana java javude naska byonna byonna Shiba byabadde akola Spice nabi taking over okuba ne ndizigirwe za kabi okuba ne motoke zebe okuba ne swaga okuzimba nyumba na yali mubikola tewali Shiba chali chakoze Spice chatakoze ate nabyongera nako kati obutakanya automatically bwabwe nokuja Shiba Olix ye team bade singa okuwagira omimbi wayo mu bakyala Spice diehards ne bafutuka je bavudde ngate bazibu nnyo bakabano kabira ku stage kati ndozo tegele ebintu ebyo kati team eri eya Shiba Olix ne yebuza wano bani abajja mu kintu nga bagala okutuyingira of course bayina okusitulota olwo balugjeri balulete ku peji ya Spice Diana balandika okwanga bamuvuma basobole okumussa omuyimbi wa Shiba asigale nga yatrendinga of which buli kimu Uganda muno ne mu nsi kibaako ne time abawagira Shiba mukkirize mugaane time yamu yagwako mwarulinga game eno ne mujifuga ne mujikulembera ne tukkiriza things have changed it's now time Spice Diana ekintu akikoze and indeed she's making it great kati mukkirize mugaane buli woli nnyo otuka kujeleta bliss point otuka nokka kano kasera ka Spice Diana ajja kutuka ne atuka ke aliwaguru gwati kati but time is going to go ngani akirira
nga dabe wa mukirida bashiba sokati oyo mpalana ya byabo ya manyi ndi shiba timu ya shiba roza yeyoke badde ino kulembere ekintu kino era obusungu bonna obo muyimbiwa bokubanga tachayogerwako obaguze eri ato tulinyumyako bwakuba akaimba ka boyfire teka trendinga kabera o moderate medium buli kyakola tekirowoze bwako endorsement ze zafuna tebazijajjata endorsement za spice diana ze zijajjati bazoka dilu zako zakwasaganya tetuzogerako tulinga bataziraba eza spice ze nyumyako emisono spice jatekayo esi yogerako eje tebachajogerako why time goes on abantu batukane bakiriza ato liwaka bine bakuwagira mayo na Uganda chemba galako chiri chemba wagira baba ne sympathy kuni katumwena yali people feel they have given you enough shiba bakuwa debye tagisa we bakutadde we obalowoza wotukse kati bayino sindiko no mwana omulala spice diana era leo jakula ga omutadde bamutadde bagamet kada tumutadde yo tuchimani katufune matha mukisa obato chine chozen beki tumulete so ejo wachito wachi but I believe kasera busera ebite bisa kusula ya dokuyuya team ya spice diana mongere mongezi kuzimba chintu chino chongero kufuka chinene chifuke cha manyi kubaka dotalo balujeri buli spice chako na bomvumira ku page teleja kupita kama muyimbi mukuru ne yate bakolera muyimbi mukuru ndi ekintu bashiba olix chebakola chiri mukutira shiba brand andida abantu bagenda kunyegera shiba zenkubulira bane yoganda bazimu kubakati olaja kubuza anti team yani vaya olabange bya tukakubobwa ine bisere yo people power ngabana bawe mulaba nabwe enzi ne gama ati bobi wenu obasigwa lagira ba blogger bano kuvuma abantu ne ba ne nabawagizibo vaya condemninge abantu bano bobi wenu yamale banga ta condemninge abantu bavuma abantu ku social media era chana ndiko kumukosa people power ne bachitwalange ya ba hooligans mpaka bobi we yavayo na adumi ati banne mulekera okuvuma abantu abavuma siba nafe omulione buka olaba mukazi avudio na rajana shiba karunji ne timu yo mwetunule mu kubaka chenje chike nagenda vairo nnyo bibigeno siba ko mulio nakuwa lero bige na siba ko maulire enjo nanga yebuza ati chichi kati shiba mwetereze muveyo mukonde minge abantu abavuma spice because taina musango kufuka chali ade kigenda kukosa timu yamwe kubaka ati yamaze dokufuna sympathy yavudu na gaba ne munso seko munzi tanalimba kozechi indidi yabakola ati tichiliyo owo kitegede bulunji kale no byebyo zembadens analysis yange nenda bajembira bamwe.